kuleta nsansi okulaba amannya gaffe amannya zikyakulagira fana owulira otya essanyu mu kaseera kano essanyu lyo mpulira ndiina wangi olona olunaku ndundidde ebbanga ddene oba ndwetegekedde ebbanga ddene Shamimu wamusinkana otya Shamimu namusinkana ku mirimu gye tukolera nenda bumulalira dwaking n'asanyusa amina ki ekyasooka okusikiriza n'ogamba ono omukyala ngenda naye kyasooka okunsikiriza ku ye namala ebbanga nga mwetegereza nendaba nga omuwala alina ddiini embeera ze ndaba nnungi esibawala bayeyaye amensalawo sooka obeeka obugambo bw'omugambo Shamimu swit tutuuse bamugumu wangi tutuuse saawe nakutuukako mukwano nga womaze omwanjula ki ekiddako mu mukwano gogenda kwongerako ki ekiddako kyensuubira obutungayo buzze musuubira kunzalira abaana balokoleka ekyo n'okumwagala musuubiza nti njamumwagala era njamumulabirira nga mukyala wange baaka abantu be bwebaza okutuuka ku mukolo guno si kyangu nebwe nja kwebaza nnyo famire yange mikwano gyange kubobo bakoze kinene nnyo nibaza nekusaidia neyokubukuwa tenabakutuuka naye mukukyala engeri gye batwanirizaamu batwaga nga bantu bavunanyizibwa nnyo nerambe yebaza bonna ekyogere okulaga nga Shamimu aze first time yawo simanyi sinakubuulira tukirinde bulinzi nga bingi byentegesa okumulaba amina